mwebale kwekuumira ku mukoto gwa Uganda lifestyle. Amanya nze siga wa mureshene. Mbagala nnyo. Yonaje msinziro okubanga mugoberere ensonga zonna. Ziro musanvu ziremu chenda mukaga nkaga munana tano mubiri. Goina yandi agadde okujanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukali, omugejjo, abami amanyi nga matono, itakweye namba. Nja kutuusaako eddagala n'oba bweru w'eggwanga. Katika akati, bantu bangi nnyo abalaba nga Uganda ekalubye. Ne basalawo okugenda emitala w'amayanja okufuba okulaba nga beenoonyeza ku nsimbi. Nonno abalinamu koko connections abagenda mu America, Bungereza, Australia, China n'ewalala kufuna kasenta akaddala. Then abalala bambi ne bagenda mawanga g'abawalabu. Naye wetwogerera lunaku olwaleero erimu ku ggwanga eribadde lisinga okwettanirwa ennyo bannayuganda nga balowooza nti y'ensi mubayinza okugenda ne beenogera akawera. Ate kati okugendayo byeyongedde okubanga bikaluba. Nonno eno si ndala wabula United Arab Emirates naddala mu kibuga Dubai. Kati batono bataddewo amateeka gwe nawe n'omunnayuganda bw'oba wakugenda mu nsi eyo olina okugenda maaso n'okubanga ogagoberera. Tojja kuva buvyeri olw'okuba oyagala genda Dubai nti ogende bugenzi okomewo. Nedda olina okubaako n'amateeka g'ogenda okubanga ogondera. Luli eri abasinga obungi babadde bagendera ku visa yefula agenza okulambula bw'atuukayo n'afuna oluguudo kw'asinziira n'abanga yeebaka eyo ku street kosa n'okwebaka mu bitundu ebimu kwegamba bagenda okugendayo nga tebalina pulaani abamu bambi. Abalala kampani ne zibatwala ate ne zigenda maaso n'okubanga zibasuulayo. Ko gavumenti ya UAE ne bagamba katuteekewo amateeka gana amateeka si nti gakola ku buli muntu. Nedda specifically bagakoze nga gabannayuganda kusa n'aba Nigeria olw'ensonga nti be basinga okumenya amateeka eyo be basinga okubeerayo mu bumenyi bw'amateeka. Kyovola bagana amateeka specifically bagateereddewo bo. Tolowooza nti nno n'omuntu agenda ova mu ggwanga eddala agenda kuyita mu mateeka nga ffe ge baatutaddeko. Nonno kino bakikoze olw'ensonga nti babadde bakutte abannayuganda bangi nnyo kusa n'abanigeria ne basibirayo mu makomera oluvannyuma lw'okubanga visa zaabwe zaggwaako n'empapula kwe batambulira nga nfu abamu nga bajingirira njingirire. Jukira mu kibuga Dubai omuntu yenna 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 kwe kasita obanga visa yo eweddeyo kiregeeza nti nno buli lunaku lw'ogenda obeerayo nga visa yo eweddeko oba olina okusasula diramu 10 kitegeezo gye 10,000 mu nsimbi eza Uganda. Kati bw'obanga obaddeyo katugeze omwaka mulamba olowooza obeera mu sente mmeka? Zibeera sente mpitirivu. Mu kyo abantu babeerawo ne beekukuma abantu ne bawunzika nga bagenda kukola bwa malaaya. Kati nno kansooke nkumenyeremenyeremukko ku mateeka gano eno ge bataddewo era gwe tulina okugenda maaso n'okubanga tugoberera. Kati nno omuntu yenna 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 anaasasulanga tiketi y'ennyonyi okugenda e Dubai alina okusasulirako emukomyawo kitwandiise return ticket. Bw'osasula tiketi nti eno entwala era olina sasula lumu ne tiketi ekukomyawo. Si byakugamba nti ka ngende ate nja booking enankomyawo. Nedda olina ku bookinga ekutwala n'ekukomyawo. Kati ero limu ekirala
Oyino okubeera ne sente ez'okwekuumisa ezitaka wansi wa bukadde butaano. Oyino okubeerawo ne sente ez'okwekuumisa ezitaka wansi wa bukadde bitaano oba butaano. Kiregeeza nti oyina kubeera mu ddiramu nga 15. Bw'oba toziweza totawaana. Kitegeeza nti ezo sente zizigenda okuyambako okutambuza obulamu mu mpola mpola akaseera ako k'onaamalayo. Kati nno olina okubeera nga wabuukinze wooteri wogenda okuba ng'osula. Ebyo tobikola ng'otuuse eri wabula obikola oli Uganda. Tolowooza ati n'ogenda kusooka omala okutuukayo ate olyoke obifune. Kati nno olina okubeerayo n'omutuuze mu nsi eyo eyakuyise. Olina okubeerayo n'omutuuze mu nsi eyo nga eyakuyise. Era olina okubaayo ne by'olagayo okulaga nti omuntu oyo mutuuze omuli density, omuli visa n'ebirala ebiraga nti oyo omuntu mbutuufu waayo era alina okubeera n'endagiriro byonna byonna oba olina obiteekako. Si kuva buvi eno nti gundi yampise nga neyakuyise si mutuuze mweyensi. Kiregeeza nti olina okuba n'omuntu akuyise nga alina obutuuze bwa UAE oba eyo e Dubai. Teri bya kugenda faffa nti ogenda kukola ki. Kati nno ebiragiro bino eno bigenda kuteekebwa mu nkola n'omwezi gwe tugenda okutandika ogwa October ng'ennaku z'omwezi mukaaga. Bino nno bigenda kubeera nga bitandikira ddala. Ate era still olina okuba ne kituyita Certificate of Good Conduct. Engeri gy'obadde weeyisaamu Uganda, obadde weeyisa otya, toyina misango, toyina bumulumulu, obadde eno todduse misango, ebyo byonna birina okubanga mwebiri. Nonno bannayuganda abawera ddala 6-5 ne bagenda maaso n'okubanga bakomezebwayo oluvannyuma lw'okuvunaanibwa emisango egy'enjawulo. Era bwe batyo baabakomyawo wano mu ggwanga erya Uganda. Kirungi gavumenti yeeyo yasobola okubanga ebasasulira tiketi bakomewo eri nga baliyo mu bumenyi bw'amateeka. Kuno nno ku bantu 6-5 kwaliko abasajja 15, haine kubeerako n'abakazi 15. Okitegedde bulungi nnyo abamu bali baba basibiddaawo mu kkomera erya Dubai Central Jail. Bambi ne babayamba ne basobola okubanga ababakomyawo. Bwetwogera bino eno gavumenti ya Uganda mwattu mu bantu abakuba ekyeyo oba bali ebweru w'eggwanga ebafuniramu ddala akasente akawera. Kubanga efuna obuwumbi 4,500. 4,500 okuva mu bantu abakolera emitala w'amayanja. Kati nno kuneno kuliko obuwumbi 2,200. Obwo obuwumbi 2,200 be bantu abakolera mu mawanga ag'Abawalabu. Zeo sene zoso kubanga basindika. Kati ate obuwumbi 7,200 abakolera Dubai zibagenda maso n'okubanga basindika mu Uganda. Kiregeeza nti mu butuufu gavumenti efunira ddala akasente mu bantu bano. Kati amateeka nga kubuulidde na buli kimu nkikubuulidde, genda maso n'okubanga omanya amateeka ago gwe nawe nateekateeka okusuubula n'okukola ebirala mu ggwanga eryo. Kigenda kubeera nga kikaluubiriza abantu bangi nnyo ne bwekityo bwe kiri.
era ine teka lisize tekebwa kuba na Uganda kusa na Nigeria. This is a government.